tetuganye bobo kisubira nti wa Museveni Katonda enseno siba mukuru kiwande esoro okuchuka mudakika 5 ngatwenga ne woita notukire wa council bunaga munayo ofusa mugugu sisobola nakukumira de mfumiro yange ojja kunyo kesaja wana era yinsonga siki sebo nkubulira ko Uganda wange waliye ekipiye wange na kisimanga nja olunaku lugenda kucharumu wano mbe walabo olunaku lwebugerere abasajja abasinga balekana amamotoka nga agambe motoka yange bagimanyize kiwanda kangireke nga ajulirira okumuteekako akakookolo ku maaso kabatambuza bino tetubyogera lwabubi nawe nkutaasa era ensonga lwaki tugamba abakulu bano nti bwe muba mulowooza mugenda kukola ejjoogo ono omukulu afuge aleke nga asaanyizzaawo eggwanga ataleete n'omutabali kubanga bano kye bavuga mukimanyife nga mwenale mutulina emitendera gye tuyitamu bwe mukulu kiwanda n'olemesa bali abasajja ekintu kyakakomukulu bamuisawo n'olwekyo sebo nze kye nsaba mukulu mugozi bw'oba otuwulira omuzeeyi bwo bw'akugamba okwesimbawo saba bweru si 5 bweru gy'ova oba bwe mupi saba osobola okusaba bweru si 5 bwekazo ne weesimbawo oba si ekyo ng'olaba kikulu nnyo na wane entebe wewe tatawo waasula kati osobola okusaba obwe mupi n'okuganya n'onalepo kakembo mulimi ewaffe nalabako ku kibira nga kikutta omuliro ebikwa oluyira lwajjanga ne nkugamba kibira ekibira nga kikutta omuliro ng'obukima buliawo bwe bubuuka bugawe bubuuka buuka faya nga tebumanyi nti n'omuliro gugenda kubuzingako bwe munalowoozesa bano abasajja nti obukima buli wano buseka nga temwayita ekibabo kikwata omuliro no one is going to survive kikyotegeeza kino nkibagamba bannansi obusungu bwe balina eyo embeera gye bayitamu bano okulowooza nti bagenda kukola wano obwakabaka bajje wano bavuwaze bannansi buli kyabugagga kyonna bakibatwaleko n'ebibanja babitwale n'emirimu emisava bagitwale buli kimu bakitwale nti kati batandika okuzimba obwakabaka nti ono bw'avaawo alina okututeekako mutabani we muwulira nti mutabani wammwe mwagala afuga eggwanga lino mumuwe mu maka gammwe oba ku WMP tetusobola kugaana anti nvandiirwa nvandiirwa naye bwe mugamba nti no nti mutandike okutendeka batabani bammwe kuba mubajjuza abakulukita sebo nze nkugamba balina ebintu bibi bye bazimba omukulu agamba nti paalamenti yaffe ey'eggwanga gy'ayagala ebenga yeeronda kati ono omutabani baamugambye asooka atambula eggwanga basome ebifo by'alinamu obuwakisi nebyatalinamu obukosi naye omukulu yakugambye mwamiseveni yakugambye nga taata w'omutabani wazze wano Paulo Kagame mwamiseveni agamba ono yajja okulwanyisa korapusoni nze mbadde ri negolo za korapusoni agera mulwanyisaawo ne Kagame n'agamba nja kumuyambako naye ng'ekyo kyenjagala okukugamba kino sikikugamba mutima mubi Katonda bw'abavaamu mmwe nga bwe mulowooza nti bannansi basomenedda sibu kino kikubulya njiregisireta ebino byonna bitamu paalamenti era ebimu bigenda kujja mu paalamenti Katonda bw'abavaamu mmwe ne mulowooza nti bannansi basiriwadde nti mugenda kuleeta ne batabani bwammwe bafuge wano nti kuba mubakwasize mmundu mubakwasize ebifo byonna ebirimu ssente abantu bonna abanaku mu byalo mubagobyeyo bonna bafuuse bankuseere ne mulowooza nti mmwe mutabani wa mono mugenda kumuwa ebbeetu mpaayo musirikale omu agenda akuza zibaasi de mu ggwanga kale ne Katumba wamala akuze zibaasi de